Nchisawe cha Namboole niko jitu wabadu walonga tuwa gira ku Namboole uyu anti timu ya kafu ya janebira nge inspectinga ebyava watu gamba vyo nebi kole wabili sabo standard wabili biro the required standard chechigambe chitufu sefyo naze nalo lati onako lejo yo Namboole uyu webali nyo producer wafe ndo yimu kubitua gibu wako nadalanga buwafana na mundejo usinzira kukafu oba kusinzira ku report ya vile mparlamenti unako wejo binabyo nevi yako lebuwa kafu ya li wawo mundi kuyasembe kubange inspectinga actually bagendo kujanga first lady ya minister uwebye mizanyo nevi enjigiriza mazo kuvayo maulida tetuama nya actually tewali report ya kafu tayari disclosed tayari na ajirina sobola kujisomako just byonna temanyi obyavayo side yo kakati twaulide mu parliament nga batugamba ati banaye kafu yatugamba byonna ebikolebwa biri dos the required standard byonna byolengerawo nti tebyatuukagana na mutindo anti jo president wa federation Salongo Magogo yavuddeyo nga ina information jatuwa mpola ku mukutu gwa X ku handle ye kale ya X guligwa Twitter kati nga tutegeza nti gwengo muntu gwengo muwagize so bolo gende Namboole ne we kubaka selfie no laba kunyirira okuwedde emirimu na ye technically nga kafu we tunulamu ku technicalities ezomupira waliwo ebibulamu now for example nga gundi bench jabanda geranya justice tibwe buzubu batuina kubanga kati ya nga president gatugambira custodian kagamu kategeza cha custodian abelanga ya yemuteres wanyi ebintu byonna biri wansi custodian wobukulembeze bwompira mugwanga nga ye president ono yandi bali yatugambye da kupabuli kimwaki manyi ekizingo tumenya wano tene munna mawulire ebo emberanze simanyi wachi kafu ya gambi ekisawo cho kiri biro nda required standards yeah kati bwe buzu bwetu ina nti no tuba tuogera tumanyi kiche kyaganye kali mena mena bwo byogera bwotyo tujja biwulira nti waba teke na ye kiriwa ekikulu kuba yabadde newe era nawe example ndali yabadde ya bitala for example nga ona gambe ebitala for example tucha byagete twagala kitufu kyali wali report je kino okuvayo tulabye ko minister nga anaye agutunuzeri Minister yebyensimbi minister Peter Ogwanga akagamba minister yebyensimbi ekanaluzala tumubanja billions 17 agano zita yagano zita sima ba billions zeze 17 kitageza billions ziba 8 ziba zatekibwa damu Namboole kati billions 17 ezikye atenga ngabakikatiriza nti obuntu kafu yesibyeko ezo sente zezebo mala anti nebimu ebimu babigula tebinatuuka ketule mukutebereza oloza kati buyinza kubanga bushobo asimanyi tusoku sina gatebereza kati bwe kizapo zo mukuru ziyabadde cho yani omukuru yagambye cho then waliwo omwana ya mukoti nze namuzayo mubiri kimazeyo balese kukiza kimala yo kafuta ya sagara ayo omukuru ye nganyonyola ngagamba nti of course, ekisawe kirabikira ddala bulungi ku muwagizi. Ngera ne na kivubwa alika. Naye ate yabatugamba na training ground. Kati in fact obotu wetegereza ebifana ebyasembayo nga minister wa sports na education agenzeyo kabine minister of sports na education agenzeyo twala bange ne bali wa playing tough. Tewana bakuterezebwa. Obosegera yes. Your playing surface yali tetezeddwa drainage checho golo zitekeddwa yo season okusigala yini demarcations naye bali wayo ati wana bakuterezebwa era tetulabangako awatula substitutes ne ba coaching awali we wali nayo songa nkulu so ako kone media hub weyo eri ali ina wetedwa nga kiga ino kujibonekwa netekwa ku side ya dressing rooms ekyo kubiri bwotunuulire wali obutebe singa baba tudizizayo mu butebe waliwe wali fulaga obutebe nga bulaga kala za fulaga awe wali VIP naye kati waliwo kibayita VVIP we obaji abazungu gye batera okuyita directors box
ba VIP je batula bo officials bakafo babaji Dr. Mlimba ja head of club aha ebako ne glass yes oboshegera no kamuri nagara yali atusekete ndi yabaji laba obalabo omupira era obutebe obo teba tebwatekebwa ugo wasigala wa kiseminti oboshegera kiregeza wali we kyali kino okuberawo ate kinawo kutekebwawo ebifana nyewe byakwatibwa so bwe baba bogera ku bintu ebimu kafu byeyogerako Echo nacho chinzo kubee chimu kubio. Singo mulabi wa feyete gereza ezo kala za flaga ezi gwera yu. Olabo mkuru oli watambulida ingini ya. We wali ebisemiti ya. Waino kubeda weo. Director's box. Owa VVIP. Inspection yeno kujikiriza. Kufanga kafu chema nyo communicating na yu. Either yu neyo kugamba anti tujia kweta go koma wo. Wabana mjiga. Bana ikakati mjimu kule mtia. Anti kafu. Ya galo kola inspection nga wabula ye na kwa satu. Elabi yes. Ebimu kumukuru mkulenza federation ya Tugambia. Kakati. Nga wabula ye na kwa satu towards yes. March. So kati tulimugu wakuna. Era the report yezo. Se tulimu. So tetusuwe. Neba wapa kubiride. Echane viteke wakati. Mkase rakano. Kubanga tuwe tusubi wa mpile video. Kuyo kwa Botswana. Kote kano mpila kwa wangali ya Nigeria. Sibwe guli. Mene sita. Amanye banga lyatusubirize kisawe kino. Ngabantu kisubya nemwe. Minisomo mubezi. No mwako gwedde. Yes. Mm. Ate oliyoza ya byatusubize byo. Ya atayogera byanju anju atayogera kale. Ade. Ade kulaga. Kakai no chitwale ndio kukiza inspection yenu. Bayagala kulabisa. Obayagala kutulopera. The minister even seemed to quite little by the way. You get a Baba de Baine Zibula, you come at the secretary. I have a second parliament. I gamba sent as Nazona, Zigenda Kubanga Zetabua, beyond the Kuminom Sam, Zigenda could take a walk, which is actually Zigenda Kubanga. The woman is either to gamba. Oh, was the one or two are sent as it is. Lavechi India. Alwechi India, Vachiniga. Kakati inspection Yaria Kulabisa. They are the Aria Kulabisa, Kubanga, or Monte and Nakore Chigezo. While you were at the Musabia, Mugamba Kati Kaf. Nadalam Plakitik was already a teacher. No more one of chemistry solution is turning a pinky over green. You get an easy blue bit demo. Katichi, no. I'm going to go back by the course in two. I'm going to go back. So, checho, katiku Namboole, katusubire nti bigenda kutereera kuba baba hapa manisa kuleta na kakasiza nti sente. Chia lache tupa tusubira, na chisa yu nchitegeza bingi. Mgojiyo kuchaza World Cup qualifiers, mpaka chaza mpaka za Africa Cup of Nations, bili habili musamfu. Mgojiyo kwa minu, chine chisa chichari bingi, chetubalira kwa, eo pamoja bidi yu jiraba, tu inzo jitanga fe. Kupanga fe kwa tubalira, tubala nga Uganda, tetunafuno chisa yu necha. Echimu. Echaso kukugu alina chifubo. Netugenda okulaba submission yaliwo kubisawe ngiyali training ground so hali mukasa kantu anti nambo kati kudwa tuna Namboole kuba Namboole waba wedde tuongereza ko kisawe ki oba bisawe ki either tubana bisatu oba netubana bisawe bibiri Namboole waba akyakola bino katusubire nga batugambye nti ebini kubanga tebatugambye nti ebiwedde substandard ola batugambye ebini mukukolebwa substandard Wachi alivu ne possibility yoku mara. Tuwa gamba bino substandard. Ante kati msome sawajana gamba. The solution yeri nakuba itani ze pinki sili no vyo limu. Chukola wadu bulu. Lupero bulu. We wali wabuzibu hao. Na yenga mawidi. Gasembi yoku banga gava. Ministry. Actually mparlamenti. Ministry yevi obulamu. Nada yevi ensimbi. Permanent secretary. Mwami Gobi. Ategeza antika kati ensimbi zona. Chenkana ziteledwa. Zigenda kubanga zitebwa ebillions 17 ziike mu Namboole buli kimu akibeerenga akijibwako engawo naye nti bannayuganda era nateera bazeemu okulyaza amaanyizibwa omupiira ogwa Botswana n'omupiira gwa Algeria ndowooza nana yote tujja kubanga tugifuna mu ggwanga wano naye tugenda kuddamu ekyalizebwe lw'eggwanga emipiira gya Uganda Cranes ndowooza simanyi batunateeka kwa NVM ku mulundi guno ya Namboole.